asasire omugenzi Honorable Helen Nakimuli byonna ebyamusobako amuteeke wateeka abalungi be kubanga yatugendako mangu nnyo naye mu buufu obwo mu kkowa eryo okuva lwe twava erunyolya mu kuziika ndowooza twatandikira ddala mu mbeera nga tetunaba na kuziika ensi n'etandika okusonsaayo ebigambo nti Honorable Goretti Namugga NUP emutunuulire oluvannyuma lw'okuba nti mawogola tebyatambula bulungi emutwala ekalangala olwaleero tumulina wano twagala tumanye enteekateeka eziriwo kukujjuza ekifo ky'ekalangala NUP zerina Honorable Goretti Namugga ab'ekalangala bamusuubire oba nedda ekisooka nzikiriza nsiime bannayuganda kubanga omuntu okutuula gy'atulinaga nti naye Namugga agende ekalangala. For me, I think the spirit is abantu kye baliko nti Namugga tetwali mumisize mu parliament ya 12 era nena wano zendooza gwe mutima Kathe Mutungo agambye nti wabale kusomesa otuyambye nnyo okuzibuka amaaso naye abantu b'ekalangala bakulindidde kubanga tetwagala kufiirwa mu parliament ya 12. I think that's the spirit. Nti abantu bo bagira Honorable at least mufo kyo kumufiirwa agende ekalangala. Nze bwe nali nakava mu kalulu waliwo comments abaana ze bakola nti waba by election yonna. Namugga tusooke tumukomeo one time omuntu omu yaganda gasinga abadde mu parliament balinawo basobola nti Namugga agende. At least such people to be retaining. Yes. Nze nyongera kutegeeza eggwanga nti nze nkyebaliza Katonda era mwenna gye muli eyo mbakubiriza mu buweereza kagugwe dio part. Kola obuvunaanyizibwa bwo I mean abantu message kulaba. So ensonga ze kalangala kitalo nnyo Honorable Nakimuli yafa. Nyeze nsaba Katonda jatuwa ekisingayo bulungi. Mu nsi muno tukola okuteekateeka naye Katonda alina kalenda ya buli muntu. Nyongera kukaatiriza nti emawogola Namugga tebamuwangulangako. Njagala okubategeeza ndi very proud nti nze mubaka wa parliament agenda mu kitundu kye kyakulembera abantu ne bakkiriza nti fo mubaka gwe twalonda yono. Era njagala okugumya ensi nti nze ndi mumativu obuweereza bwempadde eggwanga mu biseera eby'emyaka 5 era nze kagogwe mu kujja mu parliament nze nalowooza ntugenda kukozesa obukugu bwaffe okutegeera kwaffe n'obwongo tugatte ku ggwanga. That is why obadde ngongoberera nnyo mbadde mpayinga nnyo attention ku nsonga za budget sezo that was my area. Era kinnumye nnyo okubanga nfumye parliament ya Uganda nga tukyalina budget etagasa munnansi wana abantu bakusabira nti ekalangala okutuukiriza ebigendererwa by'omugenzi Helen Nakimuli n'obusobozi bw'olina ng'omanyi ekinyiga omuntu wa wansi kyetaaga okutuuka ku parliament bakusabira nti parliament ya 12 bakwetaaga ogende ekalangala mu by election. Bannayuganda mbeebaza nnyo era nsaba mwongere okusaba mufukamire Omukama atuwe ekirooto ekirungi. That's all I can say. Kubanga nze ndi mukulembeza mu leader ekibiina kyaffe kinavaayo kwogera nsonga yonna ku nsonga z'ekalangala. Era ekyo njagala nkitegeeza eggwanga. Naye nze neebaza bonna abandabyemu obuweereza kubanga abatayitamu baali bangi. Ababbibwa abawangulwa mu butuufu naye abantu okuba ne bagamba nti Namugga. I think I'm proud of that. Kyonna ekiddirira I mean sijja nze kyenna kyagadde muntu at least people to have the confidence in you nti omuntu ono twali musigaziza. So nze nsaba tufukamire ku mavivi Katonda jatuwa ekisingayo bulungi. Katonda jatuwa ekisingayo bulungi naye ebbago ly'etteeka ly'obwetengereze bw'eggwanga lyayisiddwa kiro naye ensi twagitegeezezza ku ebyabaddemu. Olwaleero ku makya nkedde okufuna ku bakka abamu nga bagamba nti bannayuganda basaanye basanyuke nnyo kubanga ebbago lino lyayisiddwa era baagala omukulembeze w'eggwanga liteekeko omukono mu bwangu ddala kubanga litugasa nnyo. Njagala okwongera okukakasa kino ddala ebbago lye mwayisiza litugasa nnyo nga bwe kyogerwa. Ekisooka nsaba okwetondera eggwanga mu parliament ya 11 mutusaasire mutusonyiwe tuyinza okuba nga tetumeetinze expectations zammwe and indeed ebiruubirirwa okuyaayaana okwagala kwa bannayuganda tetukutuukiriza. Number 1 nti bw'otunuulira parliament nze performance sijja kutunula eri geno nze performance ya parliament gitunulira ku service delivery bannayuganda batufunyeemu ki mu buweereza. Number 2 empisa gye tuyisizaamu amateeka agagasa n'agatakola ki n'agatatugasa era tebasobola kwerabira UPDF amendment bill ereetedde bannaffe okuba abasibe. Njagala okubuulira bwana Kagogwe parliament nze nzijukira nga twakayingira the right honorable Lanya yagamba this is a people's parliament. The right honorable speaker Anita Among n'agamba nti enejja kuba parliament y'abantu kubanga tuli abakiise b'abantu. Naye bw'otunuulira ebikoleddwa ye parliament ekyasinze okugalirayo abantu ku nsonga zaabwe. Parliament wobaawo ne bayisa budget y'amalwaliro nga tewali ddagala mu ddwaliro oba okutogedde abantu. Parliament etawadde report za accountability budde kuteesebwako bulungi kisobole okuyamba government okumanya wa weekwata
parliament yabate yambye bantu parliament is suffocating side emu oludda luno I'm telling you tulina oku appreciating and tukolera and multi-party dispensation enkulembere y'ebibiina ebyenjawulo era nze lumu nagamba buli badezi ano nkugamba nagamba nti njagala nnyo objective criticism omuntu mutunuulire principles sagala kujano bagambe nti oyobala mugwe mulaba mu myaka gino 5 agezze nnyo I'm trying to relate nti not going personal on people naye okutunuulire obuvunaanyizibwa bw'omuntu bw'alina okukola ki bw'alina okukola abukoze bulungi. So abantu batreating a parliament ya 11 number 1 tunulira budget nga bwe badde ita budget ebadde unrealistic for the last 5 years supplementary budgets nzifuka supplementary budgets nga bichi ebirimu ebintu ebitayamba bana Uganda nga bannafa abenarem buli obatuko betaga mu numbers twaswadde nnyo eggulo banange twaswadde parliament ya Jude wala be honorable Somujjo badaga banange tetukyassa mwitiridde obungi muli mu corridor banange mutuyambe kaba mufulume munatuuka okulonda munadda because ekyabalese mukola ki mukimanyi deployment yabadde ku parliament eggulo nze nkeera kubanga twabadde jukira reports zabadde nyingi ngoyina okwe preparing na wakado badde ojosoma nyo badde inozuwa obudde baisawo munabadde ku parliament ekyamazima deployment yabadde tenaba nyingi naye sigine yabaddewo nga bulijo aba staff ba parliament ba parking within parliament niye babagambye ba staff ba parking ku National Theatre nga abakabo bakola ki bebayingira nga uchenalabyo okumacha omanyi botula mu office wentuula ene wa prime minister oba olabayo office ya prime minister baina akajjao ko bayitawo bagukire mu conference hall eyo yerutu je bayitamu nga baleeta external parties era abasajja abo nabalabye nga babaleta SFC yabaddeyo waggulu yabadde naye emirimu gyasibiddwa ku nguudo ez'enjawulo kubanga parliament egenda kuyisa etteeka naye nsaba okubuuza etteeka eriyita nga liyamba bantu kubanga legislation is for the people etteeka lyemugamba you are protecting sovereignty of the people sovereignty of the country kakati atenze gwowe ekitiibwa emirimu gyange ogisibye what was so special and unique okujja okuteeka all that etteeka ne liisibwa wakati mu bunkenke deployment kubunkengo nga bamu nabalina remo ba whispering aho nabona mugamu nange nkubuulira kyoba okola ebintu bino byogere kompola onale bonna mugamu nange walabe ebyatuuka ku bannamboozi abo nga waliwo obugambo babasuula obubatiisatiisa boddayo okuteeka lino etteeka lino number 1 lino si tteeka ki noonya classification entuufu eryokuliwa gyannemye kubanga number 1 ekiwandiiko kino ekyayisiddwa oli akubuuza saawa eno nkyalemereddwa okumanya ekigendererwa ky'etteeka lino ki the object of the bill etteeka ligenderera kuwonya ki what is the problem bwetengerezebwa ggwanga bwetengereze naye bakugambye ku bonna ba stakeholder lirina etteeka erikyasinza okufuna ba stakeholders abangi bebayengeginza abantu balaze interest ba religious leaders people in the diaspora NGOs every sector came up lyetteeka eryabadde lizenga likwata ku buli muntu era wano wennalabye nti abantu bulijjo basirika kubanga ebimu tebikutta ku kiye era kyovola oluusi bannabyabufuzi bwe twavangayo nga twoga batuggyemu ebyobufuzi bantu tebaleeta byabufuzi you see because oli alaba nga tekimukwatako directly kati bano kye baakoze etteeka baalikoze kye bayita major surgery baalirongoosezza n'otuuka n'obuuza nti bwolubanga ebitundu 9 ku 10 ebiri mu tteeka bikyusiddwa eryo liba likyaliteeka so zine nongolosereze ezakoleddwa which are major lyali badde Attorney General jasikayo etteeka n'alizaayo n'agenda to reintroduce a new bill kubanga concepts zonna zaakyuse kye baali jjukira nti teweerabira omukulembeze w'eggwanga kye yagamba through his letter yagamba nti nze etteeka lyempulira mu discussinga lyawukana nnyo kunze bye naluubirira lyawukana kakati n'obuuza Attorney General n'abeegaana Attorney General n'amwegaana ne General Muhoozi naga nti bantu mmwe baana mmwe bye mutwala maisani nilo General Muhoozi biki bye muteekayo nga sibitegeera kakati ate ne tukomekkereza ng'etteeka eryo liyisa mu parliament ya Uganda naye ekyewuunyisa number 1 ekisooka etteeka liri unconstitutional terina liri bweru w'amateeka saawa eno minister wa internal affairs last time PS wa foreign affairs bagiire yajja mu kakiiko ka park ng'ezimu ku kweriza eryalina was lack of a foreign policy Uganda ng'eggwanga tetulina foreign policy naye bwe namubuuza ekibuuzo ekyo n'aŋŋamba honorable Namuga much as we don't have a foreign policy we are guided by the directive principles of state policy eziri mu ssemateeka nti mu nnyanjula
mu objective 28 batubuulira on foreign relations, so awe tubesinze awe watu guidinga kakati nembabuuza nti ensonga zino eza sovereignty musemateeka tezavaayo bulungi naye bw'otugamba nti you want to operationalize semateeka ddala amateeka agaliwo tegakumala kuteekesa bino mu nkola mu report ya committee bakiraze bulungi nti amateeka agaliwo they are sufficient enough. Amateeka gafuga NGOs, amateeka gafuga amachachi, amateeka gafuga political parties. Bayendinza apunga mwenna abajja mu kakiiko. N'amateeka gafuga sente ziyingira mu ggwanga. Zonna. Abajja mu kakiiko bonna babajjemu ne basigazaamu ebibiina by'obufuzi. Era bagambye baregulatinze nnyo on political activities and the economic strength of political parties. Ebintu bibiri. Political parties ebina by'obufuzi na butya bumuyingiza ki naye bansanyudde mu report yaye bagambye nti twagenza okulaba government yeewadde nnyo obuyinza mu tteeka lino erya sovereignty because okusinza ku article 1 bannayuganda baweebwa omukisa okukola amateeka agabayamba agabagaidinga yo government ejjanga custodian trustee gokutuukiriza nze byenkoze eki kukuma amateeka ago bannayuganda ge bataddewo igwengo osaba sovereignty y'abantu ne sovereignty y'eggwanga bannayuganda buvunaanyizibwa bwabwe okutuukiriza ekyo kaakati webaze ne baga nti bino ebibiina by'ebyobufuzi byebisinze okuleeta ekizibu era tuteekwa biteekako natti waliwo kakuloza akansanyudde ngenda kwogera mu luzungu tukatapute bagambye babadde batunulira ku disruption of financial and economic systems mu recommendations zawe ne bagamba replace blanket approvals with the disclosure requirements reserving prior approval only for high risk activities such as funding linked to political influence. Nti ebirala byonna mu bijjeemu naye mulekemu akakwakkulizo akalekawo oku approvals okuva ewa minister ku activities of high risk nga mu high risk mwe muli funding to political parties kakati bwe nalabye abasanyuse simanyi NGOs zikyalimu wano akatuka kyaliwo naye abasanyuse ndi ffe kyaki batujjeemu ffe kingdoms batujjeemu kakati bakutte ku nsonga ennene ebagatta mwenna gye bayita governance obukulembeze ne bona abeera mu kyaki ne bona abeera oli kasita akwata ku ddembe ly'omukulembezeewo governance zetu yetugatta bw'otunuulya principles of good governance we must have an all inclusive government. You must be able to accommodate buli omu oteekwa omusikiriza okuba part of the system. Kugamba nze no wa NGO wa church wachi ne bwensanyuka nti akawairo akabadde kankosa bakajjeemu naye ate waliwo kali akatugatta anti kakati akagenda okugatta kati njagala okutegeeza nti kyewalabyeko eggulo mu parliament NRM kyeyagala kusindika mu operations ezigenda okutwala okuba nga ali mu movement system nga walabe speaker n'agamba nti we shall obuwa yayimiridde ekisooka stay in the discussion of the bill etteeka tetwaliteesezaako era mbadde honorable Namugga wabaddemu naye nga ku floor tewayogedde sebo we twabeeredde ku stage gye twabaddeko number 1 stage yabadde yakusoma report y'akakiiko bwe basoma report y'akakiiko bannaffe abali ku bukiiko bubiri aka internal defense beebaako etteeka terikuwaggwa ow'ebweru nze atali part of that committee kuleeta minority report ezo minority zavudde mu bammemba basegona bamemba b'obukiiko obwo obubiri kaakati ffe abatali bammemba bwemumala okudiscuss report ezo bwemumala okuzisoma ffe ogwaffe gudebatinga ku reports zammwe ani awagira report ki atawagira report temwaddebatinze awo bwa weyamiridde n'asaba speaker nti mbadde nsaba okusinziira ku bwangu bwe twetaaga nze siraba bino twabitegeera dda etteeka twebuuza ku bantu bannayuganda baaliteeka n'ababaka balimanyi nnyo tetwetaaga didebatingako era sebo bastayinze debate of the bill tewabaddewo debate bayabaka ba parliament yensonga lwaki temwatulabye nga tuyimiridde okudebatinga bill we kuba ffe obwedda ensi tugigamba nti olwalira bakalo bakubaganye ebirowoozo ku bbago lino sebo tewabaddewo okubaganya birowoozo there was nothing like okubaganya ebirowoozo tekyabaddewo ekyo era nsaba bannayuganda bakimanyi kakati nze nembuuza nti etteeka lino lyayisiddwa in whose interest era bw'otunula ebintu ebyabadde disruption of economic activities za government bw'otunula kati baba exciting mbu mwe baana baffe bakadaama abali eyo definition ya foreign agent yakugjeemu kadaama ani abadde amutuusiza ebirowoozo bye tewali
anti Kadama mubuuza bw'abadde alina complaints zani abadde azituusaayo bannamuga ffe tubadde tuvangayo n'ojja ku radio no abamu era kyovola mwami Museveni bwe yabadde awandiika ebbaluwa ye yagaye mukuba kkerere muleekaana kati era namuga abeera ku radio nga baleekaana naye ne batamanya nti akazito ke tubateekako using all the available platforms kubanga bw'okozesa platform emu yokka nga parliament oyinza obutaachivinga era kati waliwo abaliyo bali mu kugeya no agamuwulira ali mu kuleekaana no that is it anti kakati era kyobola kyenvudde mbaga nti gw'osobola okritikinga nga bw'oyagala naye ensonga zino zetuwa ze zibayambako okuba informed namwe ne muteeka akazito kube mulina okukakola ki okateekako so nyongera kutegeeza bannayuganda nti lino etteeka kati nsobola okusomerayo ku some of the political activities ze baayogeddeko bagambye political activities definition means an activity aimed at influencing enactment of legislation, the formation of a policy, or decision making of government or the people of Uganda. Kakati nti gwe singa ojja wano ku radio nga bagenda kuyisa etteeka n'olyogerera bubi namugga basobola okubaako we bakkwatira lwaki obyogerako ogwo si mulimu ogwo lwaki olwanyisa poliisi ya government bye biri mu bbiru ekigendererwa ekikusike mu ebyo byonna kiriwa ekigendererwa ekikusike baagala kulaba butya bwe basiba ddoboozi ly'abakulembeze kubanga njagala okubuuza ng'olesa opposition bameka ab'NRM abajja okritikinga policies za government ne legislation za government ku radio how many of them batono era nze gundi ebbanga lyemmaze ku media ebiseera ebisinga osanga face ntono nyeze NRM bw'ogenda wano gw'osangawo bw'ogenda eri gw'osangawo most of them oli agamba era tubadde ne katulaba ng'ebyo ebyali bya the public order the trade order ngoli akugamba neno biru yennyini ya sovereignty ngoli agamba bane nkimanyi etteeka bbi naye siina bwenkola ki siina bwenkola olaba abo bonna abazze okulonda sigamba nti kye babadde baagala waliwo gwe nayise ne mugamba naye sijja mwogera linnya let me protect her ne mugamba naye bulijjo otuba ku nsonga z'abantu obeera naffe nanga muna ebyakyuseemu namugamba amateeka kati makakali tolina bwe bagenda ekyankwanzi babagamba tolina kwawukana ku birowoozo bya gavumenti kakati lino etteeka lye baleese digenda kwongera okunyiga bannamuga abadde bavaayo okulowooza okwogera ku ndowooza zammwe so kati ebimu ku bye bakuteeko for example sponsoring, fundraising, registering, nominating and supporting all campaigning for a candidate in an election. Kakati igwe bwobeera nga gubakira sifayinze nga foreign agent oba foreigner noba ngoyambyeko namugga okumuwaako ku ssente z'omu campaign oba because abantu batuyambako nga bwolaba fundraising zibaawo for political parties to get money kati fundraising zezo zonna ziri restricted. Number 2, nakugamba nti an activity aimed at influencing the outcome of an election. Bw'ogenda mu activity yonna ng'ena influencing the outcome of an election. Eteekwa kuba critically and I mean strictly regulated. Kati byonna byeboogera wano. It's about elections, it's about sponsoring, okufuba okulaba nga wabaawo kye bayita economic frustration. Nti bafuba okulaba nga banyiga political parties okubanga tesobola ku running activities zaazo. Okay. Ebinyigiriza tubiwulira naye temulimu kalungi konna munnayuganda kafunamu anti ze nkugambye nti kewali badde akalungi kewali badde ofunamu oli ayinza honorable bakyusiza definitions bano babajjemu kyaki bazijjemu abanaffe bakadde amasente zibadde zijja bakadde baabwe bazijjemu naye nkugambye akutte ku kiniso ekinene kye bayita governance bukulembeze njagala okutegeeza kati Kadaama ajja kuba n'ekimuluma ajja kunoonya akyogera amubule Kadaama ojja kunoonya w'oyambirako namugga nga tosobola muweereza ssente zeegasa bino byolaba nti kubanga yakugambye the other restriction of the threshold of 400 million 400 million buli mwaka era political parties zina kufunanga approval you must seek for approval nti kubina ebirala banks twala tugende ebyo babijjeo but obugumu bukyali ku civil society ebina NGOs ne political parties kati kambabuulire akakodi akalima bega wakino nti government kyetidde era nze at times nebuzo wa government yagala ekimanyi kakati ekitekesaako akazito ku NGOs babadde bagandi bafuna sente ne beerimbika mu kyaki naye nga basponsoring opposition badde nga tobiwulira naye ngo menshi bayita okusponsoring opposition bw'ogenda n'ofuna abaana bamulekwa n'obayambako or sponsoring opposition. Why government because NGO deals with a vulnerable community. Yes. Abantu abetaaga okuyambibwa kati nga ne government yennyini eri vulnerable. Ne government eri vulnerable. Kubanga economically teri sovereign.
mu byenfuna I mean nabo bawejjere ekyo si kinene no ate kinene government ogiyite mpejjere bawejjere kubanga nabo sente ze bakozesa bewola ne wole the biggest percentage of their budget okimanyi bulungi nti capital development budget yo na budget y'ebyokwekulakulanya tosobola kubeezaawo ggwanga wadde kikumi kyovola abazungu baakujjako sente za panado eddagala lya HIV kakati kyekiriwo so gwe wennyini government okyali muwejjere you are very vulnerable kakati kati political influence gyayogerako buli oli bwanajja tugeza azimbidde namwando ennyumba ku kyalo kati abamanyi nti NGA bwe naagenda ku kyalo ekyo negamba bannange mbadde nsaba munondere gundi kulembeze mulungi oba kubanga kati eyo NGA oba mu constituency yange negenda okuyamba kabantu automatically njagenda mbaga mwebale kati ngagamba NGO sponsoring bannabyabufuzi nze government najiwa solution emu kyemba mukola kubanga they are afraid nti NGO zijja kuyambako abantu mu kuyambako abantu bizikoze mandate ya government awo be muyamba gwo bavunanyizibwako fe government fe tubatu bavunanyizibwako kati gokola obuvunanyizibwabo NGO ereme kuyingirawo okay as simple as that government wesinzo okumenyekera nti out of failure oluvanyuma lw'okulemerera okuba kye bayita basic social services which is a principle mu mateeka nti endagaano bulijjo nkujukiza nti endagaano abantu gye balina ne government purely buweereza fere tufayo waje mutuula waje mukola ki how you smile how you dress bana Uganda kye baagala services abantu be Kampala mataba gabatwala obabulya sovereignty yange eriruddawa nga ne mudduuka mwendi sisobola kukola n'entuula n'enzikakkana sovereignty yange eriruddawa nga bwenva nza asule kamocha bwenve waka n'enzija mu town enkuba bwetonnya bwemba saawanise bintu ku kitanda wagulu kaddeka kagundi obuna kuba kati n'obusatu babuvaako balina kukola buddeeka butaano such that ebintu oba ovaayo mu biseera by'enkuba obireka waggulu kati sovereignty ki nganzo kyansindika kola because the president said nti politically mwebye mugamba mbu mwetaago tuyambako we have our political sovereignty buli mwaka 5 twerondera abakulembeze betukola ki betwagala but remember ba observers b'obululu bakavaayo report zaafulumye nga bakugamba nti akana akalulu it was a military operation abantu tebalonda nga nange nze kenyike nina muganku obujulizi kyena tondekeddeko nenkugamba munsindika mutya mukalulu ne mulete mundu ne mubba amaboxi nga tetubaze okitegeera nga tetubaze kakati gwe bwongamba nti temuyina ngeri lwaki because what they are avoiding political foreign influence ku byobufuzi temubyogerako nti eno babba akalulu waliwo gwe nabaddeko naye ku mukutu ogwo nagamba naye namugga mulimbalimba nnyo omuntu ovootya wano ebizibu bya Uganda tusobola obyemalira ovootya wano ogende ebizibu obiwulira abazungu namubuuzizza bwoddiza omulalu mukyama ng'ategeera gwolaba because singa ebintu bino bye twogera biriko solution nze okuva we nayogera ku kyali mawogola sifunangayo investigation yonna kugenda kubuuza the insecurity bakuba abantu babatulugunya batekayo safe house buli kikolo bino bakitukolako tewali yali avuddeyo kunoonyeza ku kyali mawogola ekitegeeza nti wadde tugamba nti obwetengereze butunulidde byansimbi naye ate ekiri emabega kirala no obwetengereze kiri politiko and birwe kijeyo bulungi bakugambye baleseemu abantu aba balesemu civil society NGOs ne balekamu ne bannabyabufuzi be bali etteeka lino fabadde balowooza nti tuli mbwetengereze bwa byansimbi nkugambye tebiina bye boogera ku byanfuna bya ggwanga byogera ku butya nupu bwenaafuna soba akadamba temuddamu kuweereza nupu sente lyetetteeka nothing else Radio 4 Radio 7 ne Radio 8 kwe tuli ndine Honorable Goretti Namugga kadde katambula njagala mfuneyo ku masimu nga tetundaba kweyongerayo okubanga waliwo n'ensonga endala giyagala tutangaze bannayuganda mfuneyo ku masimu ku nsonga eno parliament engeri gyayisizambi yayisizaamu olunaku lwajjo kuli embali ya nnyongereza n'ebbago lino eririnza okufuuka etteeka ne parliament yo yalikakasizza olunaku lwajjo bingi byayogeddwa mpulidde amasimu essimu esinza okummalamu amaanyi yessimu egambye Kyagulanyi ali bweru ayogerera bubi eggwanga lye I'm telling you akubye essimu erinnya eryo linzijukize sirina otinze bulungi essimu gundi ebadde ebuukabuukako ali mu America bwagenda n'ayogera bubi eddagala ly'abalwadde basiriimu ani alibawa sente ezikola enguudo kyalulo sente ezikola enguudo ani anazibawa awo enkukomyawo n'enkugamba nti we waali twegattiddeko okubanja gavumenti ena accountability eya sente zaffe eziva mu muwi w'omusolo obutali bwenkanya obuliwo mu nkuŋŋanya y'emisolo abamu ne basasula abana ne batasasula ngenda bawo ekyokulabirako mu report ya auditor general tulina kye tuyita tax register ekitabo kyaffe ekiraga baani abasasula omusolo tulina abasasuzi b'omusolo million 5 mu emitwalo 6 ku million 5 only 20% of the taxpayers are active 20%
kakati olina akuna kugamba ali eri ayogera Kyagulanyi ifa abali kubuulidde bino government yesobola okukyusa government eri mutuzipinga Kyagulanyi nga tannajja mu byabufuzi gw'obadde mu mativu mu buweereza obuva mu government era ngole si Kyagulanyi okwogera ku bitagenda bulungi teri mulala yali abyogeddeko Kizza Besigye yabagamba ki sevuvo Kyagulanyi bino byemudawo ne mugamba agenze mu America n'ayogera bubi kubanga tomuwadde platform bagamba ayogera bubi ku ggwanga lye gyakulidde gyazaalwa gyakulidde gyazalidde n'abaana gyazaalibwa tewetaaga mulagirirayo bulagirizi he knows Kyagulanyi sirowooza nti ali proud nnyo okuba n'abaana be ku mawanga some of us have traveled mutambuddeko waliwo omuntu yali yenyumiriza okunywerera yeeyo abaana baffe bola bonna bagenda mu nsi z'ebweru kakasa gye baali agadde okubeera ekyetunzi kye tulina kati be baana baffe abaasoma obudokita ne bagenda okwera enguudo ebweru emitala w'amayanja it's because government yabwe tebawadde I mean they've not been given the space ekisooka tubalagajjalidde lyerina eggwanga eriruzinga important human resource abakozi abalungi abaweereza abalungi they don't care kubanga Mwai Museveni yagamba nze kasitoba nga owanika omukono kyewalabye eggulo mu parliament numbers bwe tubadde tutalabangako nga tubawulira nti babaka talinyanko mu parliament naye yazze kubanga bamugambye oteekwa okujja owanika omukono nti etteeka lino liteekwa okuyita so akubye essimu ku mbeera ya Kyagulanyi njagala okukutegeeza Kyagulanyi tolina sente z'omusasula za musolo sente tuzisasula mu kyebayita consolidated fund sente ze z'omuwa omusolo Kyagulanyi kyagezaako kuyambako nti sente zo abawiwa obuyambi ze batuwa okuva ebweru abasajja babbanzibe that is the whole thing nezofuna bali aberekereza ekisooka njagala okutegeeza abagaba obuyambi si bazungu bokka nange kennyini my capacity bwe mbanga nsingako munnange okuba obulungi nsobola omukwatako so omuzungu bw'aba yerekereza ka pension ke nakuwa because there are those that donate abatuwa bu grants naye waliwo n'abo betwewolako expensive loan ne zijja abantu ne batuula ne babba ssente gwe ne bakuleetera supplementary budget 400 billion state house classified bwe tuba nti tuli mu mbeera y'obwetaavu okufuna ssente eziyamba eggwanga abantu bafuna obuweereza n'ogenda eri ng'ogamba nti bannayuganda bali bubi nnyo bali mu kujeera ali n'ogenda eri obuyambi obadde bujja okuyambako abajeera ate buyimirire kyekiddako kyayagala okuyambako kwe kuyambako okugyawo kye bayita because ssente ze batuwa it is put to waste abazungu baagala nnyo tuyamba naye bye batuweera twaweereza bazimbe enguudo ne babbanzibe twabaweereza bagule amabaati bagawa abawejjere ne bagabba twabaweereza bateeke eddagala mu ddwaliro ssente balyandye gwoba osobola okwekolako report n'ogamba trillions 10 ziggwera mbuli bwanguzi ate obakulagire 10 gomanya zino si 10 olaba ejiji nava nakulaga 10 gwe wakulagire 10 manya times 5 wakulagire 10 weebuuze lwaki budget performance yongena kuwa ekyokulabirako nga nsembayo budget yeyo mwaka gw'ebyensimbi 24-25 waisa budget wakozesaako trillions 5 tuyina ne ssente ezitayita mu kitavu trillion nga 11 era ndowooza bye bimu ku biremesa report yange ogipresentinga kubanga nabadde njagala ndage if there is somebody who atagasizza ggwanga ministry ya finance Kasayija Musaasizi ne Lugoloobi abo sijja kwogera kibonerezo kye twetaaga kubawa in summary obuyivu bwaffe abeeyita abayivu tebuyambye bannayuganda ogambya ni nani Musaasizi Kasayija ne Lugoloobi abo beetaaga simanyi sijja basayira kibonerezo kubanga walabye oli gundi yassa abaana b'abanagaba bagaye bamuteeke kalabba nina abantu bana abamu abatudde mu office betugamba nti they are professional they are technical abasajja baasoma ebyenfuna tosobola genda mu ministry ya finance okulaga Mwami Museveni atulimba nga tewasoma byanfuna bwaba nga basobola okutuula ne bawuddisa eggwanga ebbanga lyonna nga bayisa budget etagasa bannansi bana abasajja bagatu bakolere ki ampuliriza radio abafa sirimu abafa nga eddagala lya sirimu libuze abafa nga tewali ddagala mu malwaliro ababatta beebo mbabuulidde those ones indirectly kill you because sente za mwezino okugenda so bazitadde the thing is very simple prioritization of the budget mukwate budget yeggwanga mugiteeke mbiyamba banna Uganda njagala okutegeeza mbaka parliament ne bwomusasula million ku Mwami Museveni lastly Mwami Museveni yakudulira alagamba how do members of parliament turn themselves into government nze nali agadde ogenda ngula ambulance nze sembabula okufuna ka health center for nasooka balabisa n'engula ettaka twagula ettaka nembawa ika 3 ekyapa ika 3 bategeke eddwaliro health center for kubanga bagamba government ena sente zigula ddagala I mean zigula ttaka okimanyi nti bwe namalo digula ne bagabwe munaalizimbako kannamuga kagenda kusikowalinga nnyo ettaka ne balizira ne bagenda ne bagula 5 ku 10 ne bateekako eddwaliro naye achievement gye nafunye eddwaliro wabagulira yiika 3 ne bazizira ne bagula 5 ku 10 ne bagula 5 ku 10 ne bateekako health center atenga babiteeka mu ntondo gende mateete babuuze ekiriyo kati yeyo government yammwe
naye goloza nze wentuukiro ganti namugamba gulire ettaka government singa yakola obuvunaanyizibwa wayo awo naligenzo kati awo nga bakugamba namugolofo kati awomba foreign agent yawo lwaki okola obuvunaanyizibwa bwa government nga si bana abagula ambulance General Ruth Kyangizi yagamba mbwezo taxi ambulance zabwe equivalent to taxi simanyi biboxi naye biboxi oli wagenda okuletera oguboxing ambulance gyalabawo lastly Mulago National Referral Hospital teyina ambulance egwa mu category ya bazita type A eyeberamu wesobola okutwala omuntu ali mu intensive care nti yetaaga ali very critical bayina bi ambulance bikadde kadde dwaliro damba National Referral Hospital of Mulago ngova do you have the capacity to speak about kati Kyagulanyi kyaliko atwala report akuyamba nti public accountability eganye abasajja muba wasente naye babanzi be mu ka pensioni ka mwakali bayambye eno gwenogana gwenda ku holiday no wereza abawejjere babayambeko abawejjere ate bano bongedde bajenga waza babbe oluvanyuma lw'okuba nti atuteyo report eyo bali bazeeko kyabawo obuyambi obwo babuyimirize oba bajje katika nkubuli azeggwanga tusayininga international protocols bina amateeka ge tusayininga agatugatta ng'amawanga ezo z'olwazi Maputo ebina eggwanga nga Uganda sigamba nti abakulembeze wetu n'abaddembo tukola bye baagala not but we are asking for something very simple tukugamba wagamba abantu tinze nje okusobola obaweereza obulungi noba wane manifesto noba subiza eddagala malwaliro noba subiza enguudo ennungi noba subiza abaana babo okufuna emirimu ffe tukugamba bugambi nti ebyo oba okola where has Kyagulanyi gone wrong akoze ensobi ki ebyo woba okwata njagala nkutegeeze singa government yakola obuvunaanyizibwa bwayo opposition yali badde luddawa buli woolabanga nga bayayaanira opposition kitegeeza there is a gap kati ovulanze nabasayi Mwami Museveni yekume mpola era nze nsuubira tagenda designinga he is not going to sign this bill tagenda nze mukulaba okwange tagenda designinga kubanga ekisooka ebigendererwa byagambye tebiriimu number 2 dineteeka kubanga akimanyi nti wetutuuka ku principles of good governance teri meeting a standard etteeka lino litujja mu kye bayita that freedom of expression human rights and gundi political parties okusobola okukola activities zazo nga bazayina okukola ki nga bayina zikola so nze nsuubira bwe inaatuuka ku mmeeza ye agenda baga nti bannange kino twakola nsobi mwababikyusa ne mubukola bwe muti nalina obusungu bungi akaseera ako akalukaali kakagwa nenyigira nnyo omuvubuka ono Kyagulanyi naye nja muyita twogere si kumuyita waka Nakasero kati kino kankisembyeyo there is a reason ngena kyogera muzungu kyogere mu Luganda ne wokaida kikabe there is a reason as to why we have a structured formula for engagement of leaders structured formula nti abakulembeze baweebwa omukisa as leaders to sit down and discuss the affairs of the country abakulembeze abali mu buyinza n'abali mu ludda oluwabula government we are representatives of the people tuli bakiise b'abantu gwa buli wajjirawo Kyagulanyi platform y'okutuula naye mu iPod meaning fule nupu yayite najja mu iPod bonna bagiddukamu nti eri tekyakola makulu mugenda kunywa mukyai na muntu basikiriza nti muteekwa okuyingira NRM singa iPod yakola obuvunaanyizibwa bwayo ensonga zino Kyagulanyi za raisinga zaali badde ku mmeeza ya iPod ate jjukira nti buli mwaka balinga bakola assessment on implementation bino bye twateesako Mwami Museveni bye twakugamba tewabiteeka mu nkola naye obazibi omumwa tobakkiriza kwogera ate ne babikuleetera tobibalamu magezi speaker yakomekereza eggulo ng'akugamba ati yagambye Honorable Bua you are very good oli mulungi nnyo nakugambye kyenneetaaga eki I needed the numbers nazifunye haven't I passed your law ebisigadde kasitaweza numbers ebisigadde ngo bimulekere woza numbers ebisigadde ndeka ojja kundaba experience yange awo nabuliza omuntu etteeka lyobuwa oba ly'abanna Uganda so kati ekyo in summary speaker yakisamarize baga nti mu bakuŋŋaanye bannaffe bali siteraba ganti ba voting machine naye abamu batero ne mubankuŋŋaanyize go bandeetere bwe banaabeera waawo ne bakubajjejjerebu ne ogiwadde omuliro manyi buli house eyo wejjula owulira nga entebe ogijjuddemu katuwumbewumbe samare etteeka eryalisiddwa si tteeka ly'Abannayuganda it's not our law eryo etteeka bannaffe batudde nasalawo nti abantu bano baleekaana nnyo era olusi gye bijja mu maaso awo munalaba ng'ebintu bikyuseemu probably is because okubyogerako kati okwogera ku bino olwo you are interfering with government programs. Honorable tugenda kuddingana wiiki ejja omukamanga ayagadde twongere okumulungula ensonga nnyingi ze tuleseeyo naye nga tugenda
njagadde nkuzeeyo katono nnyo ku kyekalangala. Singa omukisa gujja okuva mu kibiina kye kya NUP nekikuwandako eddozi oli mwetegefu okugenda ekalangala onula obuwanguzi n'ebiruubirirwa by'omugenzi Honorable Helen Nakimuli. Nsaba okusaba bannakalangala ekisooka nsookera ku kubasaasira n'okwesaasira ffe ng'ekibiina nina okusaasira eggwanga okuviirwako omukulembeze nga mbeebaza okuba nti baatuwa obwesige emyaka 5 egyasooka Honorable Nakimuli nga abaweereza n'abaweereza bulungi ne mumuwa mandeeti ye ey'emyaka 5 obuyinza okufuna omukulembeze anadda mu bigere bya Honorable Nakimuli buli mu mikono gy'abantu b'ekalangala omukama abampeera omukisa ndese mu bbanga. I mean, obuyinza, power belongs to the people. They will have their choice. Singa ekibiina kyo They will have power belongs to kigamba nti kakati Honorable Namugga itwagala kufiirwa mu parliament enejja tukutuma ogende ekalangala ono naye obuwanguzi bw'ekibiina ate ekibiina tekituma ekibiina kiwuliriza ddoboozi ly'abantu b'ekalangala. Okay. Ekibiina kiwuliriza ki ddoboozi ly'ekalangala noputegamba nti gundi genda wano. No, that's not how we do things. Nedda abantu b'ekalangala it's their duty and responsibility buvunaanyizibwa bwabwe okutuula ne balaba butya how they want to be governed. Baagala kutambuza ati obukulembeze ani gwe baagala abakulembere and the choice n'okubagirayo ensonga ezibaluma. Definitely. Okay. The choice of the people of Kalangala bagina mu 5 fwe waffe tuga nti power belongs to kati eno mandate constitutionally y'abantu b'e Kalangala. Neze mbebaza ekintu eki omuntu gwe tomanyi pride gy'ofuna omuntu gavule naga nti but this one is the best replacement. I'm telling you owuliranga you are valued from bukulembeze muntu yenna kyeyayanira leave alone namugona agende Kalangala otogendeyo naye ekyo kyokka nze kyampadde kugamba nawulidde nga highly valued kyanyongedde amaanyi nenga nti obudde bwaffe bwe tumaze mu mbeera yonna neno genda ku radio ekyamazima njagala kubuulira. I'm not blowing my own trumpet siga nti nekubira kadingidi nyenjagala mbabuli emyaka gino 5 egisose gibaddemu a lot of sacrifice. Kintu kye bayita okugenda ku parliament no balansinga parliament nobeera ku media nobeera mu constituency it's the hardest. Compromises nyingi nnyo on your part as a family bingi nnyo byoleka ebbali naye ffe twalowooza nti entamwe ewulira gusooka nti bannaffe bano kugamba otwagira ngolaba ebintu nze njagala nkubuula ekintu ekyali kyanyiza mu byobufuzi nze nali nakowa Museveni agende principality nga ekintu kye bayita Museveni agende kyantama nga nze njagala mutwalire mu biwandiiko bye in his own documents in his own reports. Bannayuganda be baagala okuwulira nti Namuggaze n'abagamba nti bibi no with evidence auditor general sinze musasula sinze mulonda it is the president mukulembeze wa ggwanga yalonda attorney general yalonda auditor general atunula mbitabo bye gwe kwata ebyo obirage bannayuganda basinzireko ba making an informed decision of the choice of who will be their leader. Era nze njagala okugamba abantu bajje mu 11th parliament politics wokabalaza peregesi muzindalo mu lukubo tumuveeko. Get back to the documents mugende mu committees wakuwaka chiko tuula read webali nnyo musome mufuba okulaba nga tugasa eggwanga omukama abankumire webali nnyo balire ddala ensonga tujja kwongera zigatako Katonda nga tusobozesezza sabiti ejja tulabike nga twongera okumulungula ensonga b'ekalangala Honorable abagambye okusalawo kuli eri mmwe nenga Kalangala ojagala kyemwetaaga nsinziira ku bantu amaloboozi agavuddeyo ate n'abakubi b'amasimu nabo bakibuuzizza nti Honorable Kalangala onajja agamba ki naye otulese mu bbanga Honorable agambye bamuwulidde they have had kale obuyinza obukulembeze buva eri Katonda ate era abantu ne basalawo ne bagamba nti gwe genda emyaka gye bampa 5 mu parliament ya Uganda neno nyongero beba zitaana emirala gye bampa ne babba mibbe nyongera okutegeeza eggwanga Namugga tawangulwanga Mawogola. I want to remain on record nti Namugga Mawogola tebamuwangula bakwongera emyaka emirala 5 emyaka emirala 5 baginyongera ne banyaga minyage Mawogola era kino nkutegeeza tugenda kulwana nnyo bwana Kagogwe sisobola kuleka ku record kalulu kalimu kuyoola box omuntu n'atwala butwazi. That's not leadership. Tosobola kujja n'okuba abantu mukubya amasasi mu bbanga ne muyole box n'otwala nga temubaze kalulu noga nti omuntu alondeddwa. Era nsabo bategeeza ku bifo ebiri vacant ye Mawogola county naye Sembabula as a district yeyo district yajogebwa mu kulonda tosobola kuleka ku record nga bannayuganda eddembe babiri ekintu kye bayita governance tosobola kisaagirako era wabaawo kino nkyogera as a leader ne bwembanga siri banze zino
obudde bwentadde mu petition ye Mawogola ne sente zengendo okuteeka mu petition ye Mawogola kwa mukimanyi nti okugenda mu court is expensive namba ali honorable namuga sente tezisinga kutereza system era kino nkikola kulwabo abalijja nti it's not about me alone naye omuntu amanye nti bwogenda mu kalulu oba ogenze abantu bakulonde sigwe kwerondera n'okukijjawo ku record nti omuntu asobola okkeera ku maca n'akola effujjo lyonna n'agamba kati nze mbakulembera era nzikiriza ntegeeze gavumenti ya Uganda nti tugenda mu kalulu keero C1 kino nkyogerera ku mpewo wano era Balamu mugambe ntera okutuma honorable Balamu Balugahale mugambe nti namuga yakugambye Balamu funayo program otule wano ku mpewo ogambe bakamaabo tebakwata akalulu keero C1 bakajolonga. I'm telling you okutuddamu tuyisa mu kyeba tuyisa mu generations tukyali nabo mu makoti naye Katonda tuyambe generations leme kubanga I mean LC1 elections kubanga tugenda mu LC1 LC2s ne women councils twagala akalulu kabe kachi Balamu mugambe and on a serious note era nja kunoonyereza okutegeera oba wa mugambi la ku byotuma bulijira mbi mugamba feedback sijifuna bulungi naye njagala omwongero mugambe nti Namugga yagambye ng'akugambira ku radio yo ku budde bw'omuwadde obwobwerere nti akusaba mu cabinet gye mugenda okugendamu ku Monday nga mukama wamwe tannalayira muveewo muwe eggwanga confidence nti akalulu keero C1 tetugenze kwongera kitta bantu tetugenze kwongera kujoga banna Uganda tugenze okutegeka akalulu akamazima n'obwenkanya. Remember that is our money twayisa sente empitirivu billions of money actually not billions trillions yalinga trillion yamune billion 8 ezagenda mu electoral commission ogula biometric machines okugenda okuupdating registers all the process n'okuteekateeka akalulu akamazima n'obwenkanya it's our money kituluma okuwaayo sente zaffe nga wadde eddagala teririmu malwaliro enguudo mbi sebezo sente omuntu n'agenda n'azanyira mu nzanyiro obumale bugaana okukola and everyone keeps quiet najjo nalabye mwayisize mbali y'ennyongereza zino biliyoni 5.6 ezayisiddwa mu mankwetu kubanga supplementary budget eyo number 1 teyaweereddwa budde number 2 byonna ebyayogeddwa mu supplementary tebimiitinga oba they are not compliant to the conditions as a Public Finance and Management Act muchi parliament I mean supplementary chino kubera supplementary kubanga it's unavoidable unforeseeable nga temwakirabirawo temwakitegeera era tekisobola kulinda so bw'otunuulira embeera eyo yonna supplementary budget ey'okulayiza omukulembeze w'eggwanga baabongedde biliyoni 3 olina omubuuza nti era nadde njagala minisita atunnyonnyole sente baapulaninga mmeka entuufu kubanga biliyoni 3 nyongereza kwezo ze baafuna nyongereza kati oli akubuuza sente entuufu ze twateeseteese mu kulayira okw'omukulembeze sente mmeka number 2 attack sugar sente zayongeddwa abakulu abo abaalina okukola sukaali nga mu parliament ya Uganda nze nayingira mu kinyonyi nali kakiko ka budget gye nava okgenda mu Park Central attack okuva lwe najja mu parliament bawa attack sugar sente tewavangayo wadde akajiko ka sukaali naye ekyansanyudde Atone General bambuza tubuulira Atone General kubanga twa complain about the shares in Attack ne tubaga nti naye ono gwe muvujjirira sente ata omulimu ogutavaamu ekigendererwa kinaga nti obukiiko bwa accountability bujja tubuulira ekivaayo. Do you know what? Yesterday okusinza kwa paper ya parliament tulinako reports sinya nga Park Central ezo report twaziwaayo dda around ndozanzali mu 7 April nga epa atandika twayo report esooka number 1 a report on consolidated financial statements consolidated financial statements ezo zikulaga birambula ebitabo bya government mu vote ya treasury operations musende ze muyingiza musasanyiza mutya naye nga consolidated ebitongole byonna ebya government central ebitongole byonna sente zo zonna eza government ya Uganda kakati nze nabadde njagala report eyo ne balindese kubanga mwabaddeko ya consolidated kwabaddeko report ku malwaliro kwabaddeko ku report ku ministries zonna na performance yazo kwabaddeko ne report ku sector ya justice law and order that the judiciary judiciary the ministry of justice and constitutional affairs Uganda police kwabaddeko the prisons ne police the Uganda police forces kakati nze nabadde student speaker abadde agenda kungamba era report ya consolidated twajagala tugisome nga tunayisa na budget abaka ba parliament babalabe obulawe bateeka mu ggwanga okuyisa budgets eziyani realistic wanga botunya performance eri webuuza oba tulina government oba tetukola ki oba tetulina bwe tujja ne twogera bannamuga gundi bo simanyi boogera bwogezi but that is what we are supposed to do nze bwe ngenda mu parliament nenkola omulimu gwange mu paaka
ogwange kujja wano ku Radio 4 tubabuulire kyekiro namwe mutubangizeeko. Yes. That is what they call public accountability. Nti offices zino ze tulimu, these are your offices, we must reserve the time okubawa explanations on how your offices are run. So eyo ntandikiddeyo kwongera kutegeeza government ya Uganda. Bala muyise emirundi emeka. Era nabadde wano nakulajja mu program nenta amasemba na Uganda y'omu ku basinze okwenyumiriza mu cabinet eno yasiibuddwa ku Monday nti Minister Balamu yasinze okukola obulungi mu cabinet yonna. Okola kwa obulungi kakati okola kwa cabinet bakupimirawa. Performance ya cabinet bagipimira mu output. Abantu bali bakusuubira muki. Abali bakusubira bayizo okubanga bagambye Balamu abadde akola bulungi oba abadde akeera mu cabinet n'atulawo mu budi okona kokola bulungi so okeera okutuula na biki byotesezaayo ebyo ebibiri tebina bikwataganira toyinawo obadde omulabanga aweereze eggwanga kyemumanyiko akeera ne oba mu parliament akeera n'atulawo mu maaso era ne yeewombeeka bulungi n'emikono n'agiteeka mu position entuufu ate ayambala munyambala esaanidde okuyingira parliament aba ayambadde amasuuti awo wenkoma okumanya Balamu ebisigadde mu ministry ye y'abato si ey'abaana n'abavubuka the youth sector ye ekyasinze okuba ne challenges ennyingi ennyo sector y'abavubuka sawe n'abavubuka nga wabagambye yes mbadde mulabanga ebimu gundi abantu abo abadde ateekayo bugundi bwe ekirungi buli bwakola abuteekayo ku TikTok atu updatinga obuntu bwe n'obulaba nenze wemba wakumumakinga n'obuzito bw'omulimu gwalina aweya nti twakamala population census. Yes. We are the youngest population. Yeah. Sector ya Balamu oba ministry ya Balamu yali badde ekyasinze okuba busy. Nze kye nnaali mwagaddeko okumugamba nti akoze nnyo. Number 1, Balamu nali musuubira okubanga ayambako okulobingira abavubuka ssente mu budget ya Uganda. Okuba lobingira ate number 1 twali mu nga tunulira ministry ya public service. Structure omanyi government eno gyolaba recruitment ya abakozi ba government erina structure nti 25% wano ku entry kubanga entry ereeta abavubuka from the age of around 22 to 35 nti bano emirimu gy'obofisi zaabwe gye balanga kakati emirimu egyo omwana wayingirira nga toyina experience instead of 25% bayingizaako 9%. Nze singa nali Balamu omanyi tebaagala tuwuliriza awo we nali ntandikira ogenda mu public service nti gwe buli woosibirayo abavubuka bange n'otabawa percentage yawe kubanga jjukira kati nze saawa eno omulimu gwensaba omwana atandika tasobola kugusaba kubanga experience gye banaakutuma togirina. You don't have it. Kaakati entry abaawe basobozesa okubanga oyingirawo without experience neeno okola kubanga tulina ekizibu nti tulemereddwa okuyingiza abavubuka nobanga employment sector yaffe abakadde bangi okusinga ki abavubuka. That is a threat. Kati Balamu yali badde atula n'ategeera sector ye challenges z'abavubuka ebizibu babisolovingira mu budget mu budget omuvubuka alinamu kiso mwami Balamu nze njagamba bebyo nga bye mumanyiko akeera n'atula mu parliament nayewombeka abeera smart era tajjangako mu parliament mu t-shirt zawe nako mutegeera ebisukkakaawo era abamugaye nti aperforminga bulungi balina ensonga zaabwe bannansi babaddaweereza bannansi naye nze nyongera kubalabula nti Balamu wembanga mumufunyemu ebitundu 10 ebitundu 9 abireseeyo ayinza okuba nga sigamba nti lwakuba abadde ayagala but njagala nkubulira times you become constrained kubanga bw'otunulya budget y'eggwanga oyinza n'okusanga ne Balamu cannot do much so ayinza okuba nga obulyaza amanya was not intentional naye neyesanga nga naye ali mu kalipo kaaba balemereddwa okukola ogwabwe kubanga batyo ogamba ku mukama waabwe. Webale nnyo balire ddala mpuliriza Trick Radio 4 Radio 7 ne Radio 8 ndine Honorable Golet Namugga nze Kagogwe Fregency Peterson kakati olunaku lwajjo Parliament yabaddemu ensonga emuli ku zo tugimulungudde eya supplementary budget yayisiddwa omuli ne classified budget ezagenze mu baliri 3 n'olwamu obuwumbi 3